Bwe tutandikira ku muliraano wano mu ggwanga lya DR Congo, gavumenti erangiridde nga bw'erinnye ku nfeeta ekirwadde ky'Ebola oluvannyuma lw'okufuna omulwadde omu yekka. Ekirwadde kino kizzeemu okulabikako oluvannyuma lw'ebbanga lya myezi mukaaga nga kiyugumizza ebitundu by'ekivu. Ebola yalumba ebitundu by'ekivu kumpi emirundi 15 okuva lwe yazuulwa mu 1976, wabula olulumba luno olusembyeyo lwe bawangudde lwe lumu ku ezo ezibadde nafunafu era terubeeraliikiriza nnyo. DR Congo esobodde okunafuya ekirwadde kino oluvannyuma lw'okuzuula eddagala erigema Ebola, ng'era okusinziira ku kitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulamu mu nsi yonna, abantu abawerako basobodde okugemebwa nga muno mulimu abaalina akakwate ku balwadde wamu n'abasawo. Bino we bijjidde nga ne Uganda ettunkana ekirwadde kino ekyalumbye ebitundu by'e Mubende. Abakugu bagamba nti ekirwadde kino kigenda kyeyubula okusinziira ku mbeera ebeerawo. Ate bwe tugendako mu ggwanga lya Nigeria, abaami batandise okwetegekera akalulu okulonda omukulembeze w'eggwanga agenda okusikira Pulezidenti Muhammadu Buhari eyamazeeko ekisanja kye. Akakiiko k'ebyokulonda kalangiridde abantu 18 okuvuganya ku kifo kino, ng'akalulu kagenda kukubibwa mu Februari wa 2023. Ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka, ebyefuze Nigeria, ebbula ly'emirimu, ebyenfuna okutabukatabuka n'ensonga endala ezinyigiriza omuntu wa wansi bimu ku bisuubirwa okwefuga kampeyini zonna. Kyokka abalondola ebyobufuzi bagamba nti kampeyini zino ziyinza okufuuka eky'obusuubuzi ng'abalonzi bayinza okusalawo okutunda akalulu kaabwe olw'embeera y'obwavu eri mu ggwanga. Nigeria ly'eggwanga erisinga okubeera n'abantu abangi mu Africa, nga lirina abantu obukadde 200, nga ku bano abantu obukadde 95 be beewandiisa okusobola okulonda. Bwe tuva Nigeria ne twoleka Liberia, abatuuze baguddemu akasattiro oluvannyuma lw'emmere ey'omuceeri okukendeera mu ggwanga, ng'era amaduuka gonna agabadde gakitunda gakaze. Abantu basimbye ennyiriri ezizibya obudde ne zikeesa okusobola okugula omuceere, kubanga ye mmere esinga okuliibwa mu ggwanga lino. Kampuni ya 41 Brothers Corporation be basinga okuleeta omuceere mu ggwanga, ng'era abantu bagirumbye okusobola okwegulira kamere. Ebyokwerinda binywezeddwa okulaba ng'ate abazze okugula omuceere tebafuna bizibu birala. Abamu basazeewo okusuubula omuceere gwonna ogubadde maduuka ate ne baddamu okugutunda basobole okukolako amagoba. Pulezidenti wa Liberia George Weah ategeezezza nga gavumenti ye bw'etalina kizibu kya muceere, kubanga abasuubuzi abaguleeta okuva emitala w'amayanja baamukakasa nga bwe waliwo omuceere ogumala kumpi kutuusa mwaka gujja. Omuceere nno ye mmere esinga okuliibwa mu Liberia, kyokka ebyembi Liberia egwomerwa nnyo naye tegulima, ng'esuubula musuubula okuva mu mawanga amalala, ng'era ensimbi esoba mu bukadde bwa ddoola 200 gavumenti ezimalira mu kusuubula muceere abantu baabwe basobole okufuna kye balya.